Alhaji Nassan tege sivagali ya zali wanga 15 mwezo kwa November kuruenda na musambo. Ekisasi mkampala nga fide kumiaka nsambu mwebili. Emirimu gy'okusinga abadde munyafuzi era omusoobozi vola pulezidenti Idi Amin Dada ogw'abayindi olw'ena 72 Sebaggala yafuna edduuki lya Ssemaduuka erimanyiddwa nga Ogantiko ku Nkrumah Road wansi wa Kyamutawaazi alyalifu ly'amasannyalaze n'engoye obusuubuzi bweyongera okukula n'afuna ettutumo mu 1998 yatandika ebyobufuzi bw'atunalondebwa nga meeya wa Kampala kaadi ya DP n'awangula wa Sabiri Gwa emyezi ebiri nga giyiseewo yakwata Omwameriko olw'okusangibwa n'ebicupuli era n'aggulwako emisango munana mu mwezi gwa February 1999 yasingisiwa emisango n'aggalibwa emyezi 15 naye n'atebwa mu December 1999 bwe yali awayamu ne Bukedde TV ku pulogulaamu yakanayo kya Nefida Queen mu 2016 yogera ku misango egyamukwasa naye etteeka lyagamba lyali bwe liti nti bwe kibanga bw'obanga oyisizzaako ensimbi ezo oba ne responsibility yonna ebeerako onulira kwa akaunti yange yaliko mu Boston ngeriweza ndoza milioni nga 8 mserekeza ziyise kwa akaunti yeyo kitegeezebwa aba sente z'abantu ezayitako kwe kwali enkyamu aha kiringanga bw'obeera musuubuzi wa matooke nebakuwa amenvu nebakuwa embidde yadda mu Uganda mu February 12 wakati mumizire era n'ayagala n'okuvuganya ku bwapulezidenti omwaka gwa 2 gumu mu mwaka gwa 2005 yafuna obutaka n'ekibiina kye kya DP mu December bwe yamalira mu ife ekyokusatu kwa nena kwatira DP bendera mu kulonda okw'omwaka gwa 2006 ekifo ekyawangula omugezi John Ssebaana Kizito era yakwatira DP bendera mu kulonda okw'omwaka ogwo yeewandiisa ku lulekyo okw'oluvannyuma n'ava munalekera Ssebaana yadda munavugaya ku bwameeya bwa Kampala mu 2006 n'awangula akalulu ako okutuuka 2010 nga meeya wa Kampala erajjukirwa nnyo olw'okuleeta ebicupa omusuli wa kasasiro amasannyalazi g'amaanyi g'enjuba ag'okungulo n'eŋŋombo ey'okunyuka n'akaveera mwaka gwa 2010 Mao bwe yamuwangula ku pulezidenti jenero wa DP mu kulonda okwali embali Ssebaggala yatandikawo ekibiina kye ekya Liberal Democratic Party nga nakyo tekyawangaala n'ekikola omukago ne NRM yalondebwa kuba minisita talina mulimu gwa nkalakalira mu kabineeti ya 2011 kyokka palamenti teyamuyisa olw'okubula empapula ez'obuyigirize n'emisango egyamukwasa mu Amerika yalondebwa ng'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga ez'enjawulo kyokka oluvannyuma n'alikulira ekifo ekyo mu 2015 kyokkulva yayitibwa mutabiruka wa NRM yali ennambole waafiridde abadde egasse ku kibiina ki National Unity Platform nga yajja empapula ez'okuvuganya ku bwaloodimeeya bwa Kampala 17 omwezi ogw'omusanvu yategeeza nti Kampala yali abulamu ebintu bingi era nga y'ensonga lwaki akomyewo kuntanula naye nasalawo nti ku mulundi guno nja kukola kyonna kye nsobola okujja okwegatta ku kisinde ekyabavubuka bwe basunsulidde yabadde ku kitanda okutuusa mukama olwamujuludde Ssebaggala abadde n'emboozi ez'enjawulo ezinyuma naddala ku by'obufuzi abakyala n'obusubuzi era nga likanayo kyani yategeeza nti singa Katonda akkiriza n'abikula omuntu yakoze ekiro buli muntu yenna aswala singa Katonda akkiriza n'abikula buli omu kye yakoze ekiro ndowooza ya buli ensi yaliwadde eswala naye nagaakitwalanga Yesu yagamba nti ayagala okuba omukyala oyo amukube bwabanga twalimo ng'amanyi nti yetakolanga nsobi owanuuzibwa okuba ng'oyagala obuwala obuto kino oyagala kituukiriza kukipuluvingira ku mpewo okyali muto nnyo aye nze nkyali bebi life etandika etambula bwetyo otuukiriza lyo olugendo lwagamba nti emiyembe emito gyengera balya fena ayengera mpi ate n'ekirala teri kitooke to etasinga limaze okusanga nti kyali to kisinziira mwawona emyaka emeka omwana omuto kitegeeza deformant obegeeza mu deformant naye biba si kya mwana kita atali mu age tawashi atakyali but I think is what you learn is what you can gain you can go to school and then you don't get what you want I can do what I think is enough then I get what I want alisiba mulikwa ne bannamwandu oli musajja muzadde oyina abaana bameka abaana 18 goka yeah asembayo yengana mwana muto